Akaligiddwa mu nkomyo emyaka 9 y'Ekopolo Moses Katwesigye ngono kikakasiddwa nti yakuba abantu 8 amasasi ne bafiirawo wamu n'okulumya abalala 3. Ekibonezo kino kimuweereddwa Kano Geoffrey Mujuni mu kkooti y'amagye etuuziddwa ku kisawe ky'Ekihihi mu disitulikiti y'e Kanungu ng'omujasoni yali akolera mu kambi y'Embulamizi e Kanungu nga ku byatta kwaliko ne mukyala we Sarah Auma mujasi munne Kopolo Celestino Byansi ng'omukaga baali bantu ba bulijjo. Mashtaka ya mauaji and consequently convicted. Na kwa hivyo wanadhabishwa. You are sentenced 60 years in government prison. Wamefungwa miaka 60 kwa mabushu ya serikali. Which is the charge of the attempted murder. Ni mashtaka ya kujaribu kuua. You are sentenced 30 years in government prison. Wanafungwa miaka 30 kwa mabushu ya serikali. And you have a right of appeal within 14 days. Ssente wa kkooti eno akasizza ng'omujaasi ono bwe yakebeddwa nga talina wadde akakyamu ku mutwe ng'ettemu lino yalekola buli kimu akitegeera bulungi. Omuwabi wa gavumenti ategeezezza nga Katwesigye bwe yajja emmundu mu sitoowa n'atandika okugiteeka ewuwe ekintu ekimenya amateeka. Anamshtakiwa kwenye amla. And it is the same gun which was tendered in court as prostitution exhibit number 5. Ettemu lino Kopolo Katwesigye yalikolera mu bbaala ng'ennaku z'omwezi 22 omwezi oguwedde nga kubaawonawo kuliko Dickson Tumuhirwe akyalumizibwa ng'afulumira mu kapiira. Ssente wa disitulikiti y'e Kanungu Josephine Kasha abagumizza nti wakubeera mu kkomera nga n'abakyalumizibwa gavumenti yakubajjanjaba. Itwe nga beebembezi nituza kulonda obulyo RDC wanyu tukolagane na UPDF okuleeba baliya amafuzi n'amafuzi gaguma wogaka. Ali Waswa yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV.